Amasomero naddala ag'ebisulo n'agatali ga bisulo naye okusingira ddala ag'ebisulo. Ekisaakaate kya maama Nnaabagereka era simanya ani yamutomeza. Ezo z'empagi okutudde okusaanawo ebyobuwangwa n'ennono z'e Buganda. Nkiddamu. Ezo z'empagi okutudde okusaanawo kw'ebyobuwangwa n'ennono ez'e Buganda gattako n'empisa. Yenze yeekolera itongwa. Olunaku olwaleero njagala tugende mpola. Waliwo bannaffe abagufudde omugano okutulaganga ensi ng'abo bwe batalina mpisa naddala ez'e Buganda. Bwe batamanyi nnono era tebaziwa kitiibwa. N'okugezaako okusiga ekifaananyi nti ebizibu Buganda by'erina byonna olunaku olwaleero bivunaanyizibwa ku ffe. Olaba n'ekifaananyi obufaananyi ekyatwalibwanga ku mikolo baayagalo kikakaatika ku nnono. Era ne zireeta n'ennamba bbiri w'e Buganda ajja asomese nga bwe twonoonye ennono olw'okutwala ekifaananyi ky'oyo gwe tuwagira mu kwanjula. Naye nga bwe tukyesongamu engalo gwe wazoonoona gwe wazoonoona. Empisa zaffe zaafa. Tusooke tumanye weewaayita Walumbe. Empisa zo zaafa. Era tuli mu kwesonga mu ngalo gwe wazitta gwe wazitta. Naye tusooke tumanye weewaayita Walumbe tuzibikirewo okutereeza. Lwaki ngambye nti amasomero n'ekisaakaate kya maama Nnaabagereka bibadde bisaale nnyo mu kusaanyaawo empisa n'ennono z'obwakabaka bw'e Buganda. Nazzikuno omwana yabeeranga mu bibiina bibiri olunaku. Ekibiina ekisooka ly'essomero gye tunoonya amagezi n'okumanya okw'enjawulo okw'okubeera abayivu. Ewaka waabeerangayo kiraasi omwana gye yayina okwata endinga nga ye ya maama. Ky'ovaolaba abakyala b'edda baabeeranga waka kukuza baana na kukuuma baana kubanga tewaliiyo ssomero lisomesa mpisa. Era bwe libaayo erisomesa empisa then essomo ly'empisa baliyita batya mu zi sabujekiti zammwe ng'abayivu? Tewaliiyo ssomero liyigiriza mwana naddala ow'obuwala nti omuntu omukulu bamufuka amirira. Tewaliiyo ssomero liyigiriza mwana nti omuntu omukulu tebamuwa jjambe era tebamugamba nti nkulabye w'omusangira wonna kikkakatako okumufukaamirira omubuuze mbuulira ssomero ki erisomesa ebintu ebyo era ssomo ki mwe basomera ebintu ebyo? Tewaliiwo ssomero liyigiriza mwana wa buwala kuwaata. Tewaliiyo ssomero liyigiriza mwana wa buwala kusaaniika. Tewaliiyo ssomero liyigiriza mwana wa buwala kusoosootola. Tewaliiyo ssomero liyigiriza mwana wa buwala kusiba baziyita batya empombo. Ebintu ebyo byonna omwana ayina kubiyigira waka. N'omulenzi ebintu ebyo ebisinga yabiyigiranga waka. Empisa ennono ery'obuwangwa ago gonna gaabanga masomo ga waka. Era omwana ku makya bwe yagendanga ku ssomero okunoonya amagezi gali ag'ekijongute yayanguwanga okudda ewaka oluvannyuma lw'akadde okuvuga. Kubanga n'ewaka waabeerangayo kiraasi eyabeeranga emulinze. Kyokka ate kiraasi y'ewaka eyo eyabeeranga erinze omwana yabeerangamu eby'omugaso nfofoola era mwe tutera okutambuliza obulamu. Kubanga ojja ssanga omuntu ng'obulamu abutambuliza ka buntu. Mpozi ssomo ki erisomesaako obuntu ku ssomero era ssomero ki erisomesaako obuntu era sabujekiti ki mwe basomeraako obuntu? Waliwo ali successful olunaku olwaleero lwakuba nti mpisa. Mbuulira essomero erisomesa empisa. Waliwo ali successful olunaku olwaleero lw'ebyo ebintu bye yayigira ewaka. Olunaku olwaleero muleese amasomero g'ebisulo n'abo bennyini abali mu kutugambako nga bwe tutalina mpisa, nga bwe tusaanyawo ebyobuwangwa bw'obwakabaka bw'e Buganda, nga bwe tuli mu kusaanyawo ennono, be bacontributing ekinene kuba ne Mayiga yennyini ayina essomero ku lw'ennakawuka naye liriko ekisulo. Mbuulira nze sigaana mwana kusoma
Na yeti suro chino, chachi. Kutochi manyinti wa muzungu ya lete visule hivyo. Kusanya wa nonozo wa kabaka wa Buganda. Uba kusanya wa nonoza fe. Eze chidugavu. Kubango omwana yavanga butonga ino moyo gwa Buganda ogutafa. Ogumu somese wa waka. Ne agenze musomero jeba kubano kuogero Luganda. Ata agenda somera yomu chisulo. Mbulira omwana ono aliga ate ebintu bya Buganda nga n'Oluganda lwennyini ku ssomero bamukugira okulwogera okuggyako ng'ali mu sabujekiti yalwo. Era mbulira omwana oyo bwana w'ebyobuwangwa ekitiibwa bw'e Buganda obwamuteesa eggumba mu bulago taache boni n'oluvannyuma ne bamukuba emiggo. Kyali baddoke ng'omwana oyo kale wadde. Nge waka agenda kudayo asangeye somoli neligirize nsine byobuwangwa n'empisa z'ebyobuwangwa naye omwana wamuteeka ko geti taina kufuruma kikomera kya somero mu kikomera kya somero eyo munda asomera bintu bya kizungu asomera bintu bya kijungu tebitali bibi kubanga oba osanga mu byo na mutuyitamu okutuuka gye tugenda naye ebintu bino eby'ekizungu kisenge Chokange ebintu byaffe eby'obuwangwa kye kisumuluzo ekirina okuggula ekisenge ekyo omuli ebirungi byonoonya gw'onaasoma naye nga toyina mpisa ne bakama oto bawa kitiibwa tebagenda kugoba mpisa bazisomesereza ku ssomero mukyala wasoma naye omwami toyagala mmufumbira toyagala mmuliisa era okukakkana nga preplaces n'akawala akatajjansa gw'omwana ow'obulenzi okusoma kwa wasoma neto ina kabuntu to ina kwa wachitiba no musajjo wenvi te wakula tomu wachitiba kubanga te wachisome seweyo je wasome la kusomero atenga walimu chisuro ne waka walitobe ilao unaote makamare chitiba abakoze sako mirimu nga wakula tomanyiwe wawamu untumukulu chitiba kubanga bazaddebo bafoka singa kuchimu cha kusoma kububu vuna njizibu wali bado wabwe nebabwe jako baku sindi semu chisuro esomo lia wakari nekulwe nyomu duni mwana watu nilisuri womuchi omuguruka nazi kuno chovola babanobe njini baga mantiriobu wangu wabifude zikiriza bifude netu nionya waitachi warumbi nazi kuno mchala teyakolanga Omuchara yabeeranga waka. Omulimu gw'omukyala gwalinga kubuulira baana kyakkola. Akyala omulimu gw'omukyala gwalinga gwakuteekateeka baana. Era omwana eyakulira mu mukono gw'omukyala wanjawulo nnyo ku mwana eyakulira mu mukono gw'omusajja. Kubanga omukono gw'omusajja gukuba kusaanyawo. Omukono gw'omukyala gubonereza ne gumala ne guzza omusajja bw'akuba omwana bw'amala omukubanga ye atambula agenda ku mulimu kakati ono omwana bw'oba omukubidde butabuuza bantu ate n'otamala n'omuwumbawumba kubanga omwana be bamala omukuba balina omuddaabiriza okumwagazisa kiri kye bamukubidde n'okumulaga nti kiyina miiningi kyokka ng'ate ye omusajja bw'amala okkuba taddaabulula Atambula makubo gugenda wa kumirimu je kati omwana nakulanga achaide kino kye bamukubira naye mama bwakuba osansabagano ge anokaba ne omubaza nti atudde wali gwe nojja notula ku nsonda ni we wunikira kale mugalanda wange chiko jangu noddamu nokaba ne wano wakatinga kusisitira agama neto danga mokole ekintu kino ebintu ebyo bibi Ebintu ebyo bya mpisa mbi chiko toddangamu kukola ekintu kino yakubye teweerabira naye akuddaabuludde ne kikwanguyira okuyiga ebingi n'okuyingiza kino kyakkubidde mu mutwe abakyala ba leero mbu baabajjayo emmanju baabaleeta emiryango bakeera kugenda ku mirimu badda budde bwa kiro Kati ne wesanga nga generation ekulidde mu bakyala abakola. Wallahi ya Mungu ya bofu wala. Ya bofu wala. Kubanga ne kusomera abasomesa abakubi basajja.
Choka atewa kwa mwana weyari tende kedua. Tewali uwa mchala. Choka ngatu mkono guwa mchala. Gwe manyo muku gwenyo. Mkutende kwa guwa msadja wekukuwa gunyiza bunyiza yensonga lwachi. Abasilamu tebama nyiru wala bwe Uganda. Choka ngatu chari vade chabu vunanzi wanyoguli musilamu. Okubango manyoru gana lwansonga. Ntibaseka bakambwe baseka mukubanya abana. Baseka musobola okusomesa abaana eddiini nga temujjeeyo muggo. Okukwata okuliko omuggo si kwangu kwa kuyingira mu buki mu bwongo nzizeeyo ku mulamwa. Kakati abaana mwabateeka mu bisulo ne bamisinga essomo erikulu ennyo essomo ly'omukyala. N'eri ataata nalo lyabanga likola wawankugambye taata bwakuba oba tolina kwogenda kufuna mukakuyiga kubanga yakuba agenda. Taddaabulula era takkaatiriza. Nsonga lwaki abadde akukuba abaana abo abasomera mu bisulo bateekebwateekebwa baani? Abaana abo abali mu bisulo bateekebwateekebwa baani? Somo ki mu kisulo eriyigiriza empisa? Somo ki mu kisulo eriyigiriza okuwaata, eriyigiriza okusaaniika, eriyigiriza omwana nti omuntu omukulu tebamugamba nkulabi era tebamukubira jambo? Kyokka nga tejjukira ebyo ebisumuluzo ebirina okuggula ekisenge omuli amagezi gali gojje mu Bazungu. Era bw'oba tolina kisumuluzo kino ensi eyinza okulema. Y'ensonga lwaki osanga omukyala eyasoma ennyo ng'amaka gaamulema, ng'obufumbo bwamulema kubanga teyafuna mukisa kuteekebwateekebwa ku butya bwe bakwata omusajja. Teyafuna mukisa kuteekebwateekebwa nti omusajja talya mmere ya usigalo. Teyafuna mukisa kuteekebwateekebwa nti usigalo tayala buliri bwabalo. Teyafuna mukisa kuteekebwateekebwa nti usigalo takamulira bbaawo butonda. Yafuna ekintu kimu kukola ki? Kusoma. Ng'amasomero gano ag'ebisulo gakyaliwo, temusuubira empisa n'obuwangwa okudda oba n'ennono. Kubanga ebyo gye bifiira n'eyabikuleetera tewamanya kye yali akunoonyaamu. Wabula eyabikuleetera yali ayagala kwerabiza baana bo mpisa za Bwakabaka bw'e Buganda oba mpisa zaffe ez'ekiddugavu lwa nsonga. Empisa z'ekiddugavu twazikulirangamu y'ensonga lwaki b'Abasiraamu bwe bazaala omwana basooka mumwaziinira. Okulenga okimanyi nti empisa z'ekisiraamu zirina okutambuliramu. Kakati naffe Abaganda twakuzanga abaana baffe okuva obuto n'empisa zaffe z'ekiganda. Kakati omwana aba tannava ku mabeere mbu bamututte mu ddekkeyo maama ddakiro, bw'avumbavumbamu ne bamuyingiriza ddala ekisulo. Mu kisulo egy'osindisa omwana waliyo nnyina. Mu kisulo egy'osindisa omwana waliyo kojjaawe. Mu kisulo egy'osindisa omwana waliyo kitaawe. Then gwe omwana wo bw'aba akulemereddwa okusomesa, ani agenda omukusomesereza? Kyokka ng'ate somero eyo gye tusomera, abazadde n'abasomesa baali baagabana omwana. Bw'addeyo ku makya mu ntendekero Oluzungu na biki n'okubala, bwadde eno nze mutendeka empisa. Ini dhati chovula bane kumulembe guna abana abakuba abasomesa. Kubanga omuzadde yatendeka ng'omwana empisa, omwana agenda okusanga omusomesa ng'amulaba nga muzadde we. Mumbangulire eyo, mukubangulire eno. Nkwetaaga nawo neetaaga. Omwana akulidde mu kisulo nga lwaki taakube musomesa? Nga lwaki taakube musomesa? Amwegu yako choye yakula tabuliriddwa nti omuntu omukulu bamuwe ekitiibwa. Era bwe kinaava mu ekyo, lwaki taakube bosi weyo gyali bafunye omulimu ku magezi gano ge yajja mu kusoma? Kubanga teyafuna mukisa gw'atendinga kiraasi ya kaabuntu. Teyafuna mukisa gw'atendinga kiraasi ya mpisa, kiraasi ebyobuwangwa, kiraasi y'ennono. Eba kiraasi wadde nga teba kiraasi ebeera official. Naye maama we olunaku lwali kugamba tigenda oyaniriza abagenyi, eyo ba mu ssomo.
tekera tekera abagenyi eri oba musomo. Golole engoye za tatawo eri oba musomo. Kola bwoti eri oba musomo. Essomo eryo erijja eriri. Ne mujja ebisulo ne mubiteekamu n'akabadde akalala kasaanyaawo bya buwangwa bwammwe obwakabaka bw'e Buganda. Akabadde akalala ke mwateeka mu bintu bino kaali ka single schools. Anti ndi mwalimu omwana wange alina kusomera Kibuli Girls kubanga Kibuli Girls ly'abawala bokka. Omwana n'agenda mu kisulo na wakankula ebisiyaga. Teweerabira omwana gw'otutte mu single school kabuvubuka atandise okumumira. Obwagazi butandise okujja ate obw'ekika ekya waggulu. Naye teweerabira toli mugagga kimala kutwala mwana Kibuli mu single schools. Ne bw'oba omututteyo sometimes bakuwadde bassale omusibiridde empogola. Omusiyazi kye yasooka okukola kutega alinga nswera buli budde aba ateze. Omwana ono gw'osindise ku ssomero erya single schools omusiyazi yamuteerayo dakpatana oba agenda okumujja ku muki ku mulamwa. Omusiyazi ono agenda kutandika okulaga omwana w'ebirungi. Omwana we agenda kutandika okwegomba obulamu bw'omusiyazi wabula ng'amwegomba nga mukwano gwe tannaggyayo karakita ye. Ono omusiyazi alituuka okulaga omwana ono nti bye weegomba biri wano. Teweerabira ne feeling zina zaazirina atandise okukula. Omwana oyo alidde akuleetera muwala munne gwe weewazisa abalenzi mbu agenda kwonooneka kyafuuka dde ekibi omwana omuganda okuzaala. Era kyafuuka dde ekivve okutuuka okubaleetera single schools nti mutya abaana bammwe bazaalamu. Omwana wo lwali kuleetera musajja munne oba omwana wo lwali kuleetera muwala munne lw'olimanya nti wakola ensobi okutwala omwana mu single schools. Kubanga single schools otutteyo omwana omwana olwedda atandise okufuna kabuvubuka ne feelings zitandise okujja toyina na luusi ssente zimala ye ne bw'oba ozirina ng'onaani mutaasa kafeero. Omwana we agenda kuyingira ebigurupu erimutuusa mu busiyazi. Nganze yaweereya mu balenzi n'abawala ndera muzzukulu andeetera mazzi. Kale newankubadde omwana oyo aba wakiri obanga we waligambye. Naye omwana oyo atuuka kukula nga tomuganyulwangamu muzzukulu wo nga yakukimiranga amazzi nga yakuweerezanga nga yakukolera ki. Then lwaki oli againist omwana wo okusoma n'abalenzi? Omututte mu single schools ate abazungu tebamugambye oba abawalabu tebagambye nti abaana mubakuume nga bali seefu mubateeke mu single schools bannange bwe munaabateeka mu single schools mugeyaggira. Kakati n'obutale bisiyaga kiri mu nnono era kiri mu mpisa z'e Buganda then single schools zaaki? Okwegadanga okwejaabaata n'okuzaala tulina emizizo gye tukolerako. Era omwana afunisizza omwana w'oli olubuto kyabanga kyavunaanyizibwa kitaawe n'agaana yeetona ne baliwayo n'embuzi ye omwana wo gwe babotodde ennyuma bagenda kuliwa ki? Omwana wo gwe babotodde ennyuma bagenda kuliwa ki? Oba omuwala we yafuuka kalimingobya ne muwala munne ye bagenda kuliwa ki? Naawe ne wafiirawo ennono z'obuwangwa ebisulo ne single schools because a chairman okusuula ebyobuwangwa bw'e Buganda. Kyokka ate kyannaku nti abatera okubyogera nti abaana tebalina mpisa nabo balina amasomero era baateekayo ebisulo. Naye ng'essomero erisinga obukulu libeera lya waka. Kiraasi esinga otuyisawo mu dduniya ebeera ya waka. Naye abaana ewaka mwabagobawo ne mubatwalira abantu baba bakuliza embu mmwe temukyalina budde. Nze omwana wange tebamuwa na homework ku ssomero. Nze omwana wange talina kuweebwa homework. Bw'aba ku ssomero ayiga by'ebyo eby'egulu eby'ekiyivu
bwaba wano abeera ali mu kuyiga nsi obwongo bwe tobukyankalanya kubanga alina kilaasi bbiri ez'okwatendinga ne saagala buli kilaasi yeetobeke mu ginnaayo kubanga bw'abeera eyo ewammwe simuweerako kambajjayiga okuwaata alina kubiyigira wano ne homework kive omwana bw'abeera ewaka alina kuyiga somo lya waka oba erisomesebwa awaka nga bw'abeera ku ssomero ne simuweererezaako kambe omuyigiriza okuwaata oba awaatire wakati mu kiraasiyo tomuwa waaka wakati mu kiraasi yange eyawaka z'omwana owange tebamuwa homuwaaka tugenze ku kisaakaate kya maama Nnaabagereka ekisaakaate kya maama Nnaabagereka kabonero akalaga nti ebyennono n'obuwangwa e Buganda bifudde era y'ensonga lwaki akireetedde ku musingi okusomesa abaana emirimu egy'ebyo egy'obuwangwa azin egisookerwako awaka kuwaata kufumba kola biki kola biki kola biki naye maama nange nnina ekibuuzo ekisaakaate ekyo lwaki kibeera mu masomero lwaki tekibeera mu buli maka g'omukyala e Buganda maama ggwe wennyini waali ku ttaka zindaalo n'ogamba abakyala nti buli maka muyina okubeeramu ekisaakaate okukolebwa kw'ekisaakaate kabonero akalaga nti abantu b'e Buganda tebalina mpisa kakati ggwe okuŋŋamba nti ŋŋenda ppangisa abasomesa mbateeke ku ssomero ennabbingo muleete abaana bammwe beetabe mu kisaakaate mbuulire omusomesa agenda okumala n'oyo omwana wiikisi bbiri oba omwezi gumu bw'asobola okusinga nnyina amuzaala okumutengeka n'okumubangula era muzadde ki oyo atalina buvunaanyizibwa oyo atalina budde yadde n'akatono n'okubanga omwana we n'okuwaata emmere balina kumumusomeseza busomeseza nti maama ekyo ky'okola kikonya abantu b'e Buganda abantu b'e Buganda babuulire abantu b'e Buganda bagambe nti buli makyala makago teekamu ekisaakaate buvunaanyizibwa bwa mukyala okubangula omwana we naye okutta ekisaakaate okijja mu maka g'Abaganda obayise nti bajje basasule naye oba ani yabala bizinensi eyo ndowooza Joyce Nabbosasize buggwawo mujje musasule muleete abaana tubabangule omwezi gutya ekyo kyokka kaba kalanga akalaga nti e Buganda teri mpisa ekisaakaate lwaki tekigenda buli mu maka ga mukyala kubanga twagamba akaakyama mamera bw'okagolola kamenyeka bumenyesi bana abaana olowooza nti ogwo omwezi ogumu gwe basomedde gusobola okubayamba okumalako n'edduniya eno ng'olaba n'omwana bano ebyabwe eby'ekizungu asobola okusomera emyaka abiri kyokka ng'eby'ekizungu si kyangu kyakubifunamu kusinga bye wasomera mu buwangwa kubanga ne bino eby'ekizungu okubiganyulwamu olina okukozesaako ku mpisa ze wasomera mu buwangwa ono w'empisa ze basomera mu buwangwa amuwadde mbu kkoosi ya mwezi gumu n'amuwa ne satifikeeti nti owange oyise maama wo ne bw'ataddamu kukwatako eyo sabujekiti obaoku okumanya okw'omwezi ogumu mbu nga kwalina okutambuza ebbanga lyo ery'obulamu erisigadde lyagenda okuwangaala n'atamanya nti obwongo babwapudeetinga era babujjukiza nti omwana ow'e Buganda bamugamba kino kikyamu ne babeera nga bakimujjukiza buli lunaku okusinziira ku bikolebwa akulenga buli budde kimuvunvuumira mu matu ng'omusiraamu bw'ataswala swalemu yo w'ekisaakaate asoma mbu kkoosi emu ne bamuwa ne satifikeeti oyize mumwezi gumu naye nga sinakindi wiikisi bbiri mbwe ebyo byayize kwe bamuweeredde ne satifikeeti bye bigenda omumutambuliza ebbanga lyonna lyanaawangaala mbu ate byakusasulira empisa zaakusasulira okuzifuna mu bufunze ekisaakaate kifaanaganako gano amasomero gammwe ag'ekijungute kubanga nago gaakusasulira ky'oyigayo olina sasulira kiki kisasulire naye essomero ly'ebyobuwangwa tebalisasuza yadde n'ennusu ataano libeera waka
Mama kutira mkuti ziba chara bokule mbele Buganda. Nga gwena bagereka bagerekele bulungi. Nti mbuli makamu ino kubamu ichi sakati. Buli makagomu chara omuganda omuli abana. Mbuli ino kubera mu ichi sakati. Lwache chisakato chituwala kusomere na bingo. Really? Olonza atasobola kucheta mamu. Nze gole sene kulizabana. Olio mkaka yo mkaka yo gobera bize nyo. Leta nkubanguli ya abana bo. Omwezi gumu bo eguti. Zene nchangu oroma. Mkose sebulu unje miti imba gano. Habana temu ina mpisa. Habana temu. Wampako kumukiso gufu ne mpisa. Wantela obisuro nsomera mu kisuro. Tewanganya ku attending kilasi za waka. Chokate nabala nobale malizayo. Noba gamba ntine mutabisomera waka. Nso bawa yo wanuka course ka mwezi gumune mbane certificate. Inti muizi. Lwache chisakate te chirimbuli mmaka ga Muganda. Lwache chisakate chiba na bingo kusomero lyo muntu nganaba gyo chingira bakusasulira. Ebyo bye musomeseza mu kisakate kisakate bakita ba business mama bakutomeza. Mubiteke ku BDS terefaina. Muyigiriza abana bo bwala butaye basibe mmere. Butaye bakola chikubanga ne mumaka wali abali mumaka abatamanya ebyo kubikola. Kakati baba bazadde mubibatere ku TV babiyige. Babisomese n'abaana baabwe n'engekisinga okukkaatiriza bw'okiteeka ku ttivvi ekisaakaate ekyo obanga kitadde mu maka ga buli mukyala era oyongera okuggumiza nti ekisaakaate tekiba mu masomero kirina kubeera mu buli maka ag'Omuganda naddala omu omuli abaana naye kisaakaate wano kisanyawo nenno era kisiiga n'ekifaananyi nti abantu b'e Buganda tetulina mpisa kubanga ffe tewali kiraasi gye twa atendinganga mu lujjudde ng'eriko n'okulanga nga ya mpisa. Empisa twavanga nazo awaka. Ky'ovula beno generation erimu abatalina mpisa tera ne bannaffe mu bawuli abaloma nti abaana bali ku internet tebalina mpisa baazijjawa. Tebamanyi bya buwangwa na nnono baaliyigirawa. Nga wabasomesa omwezi gumu. Wakati mu kubasomesa omwezi gumu ate wabasomesa kuwata. Na kusaanika. Buwangwa n'ennono busukkakaawo. Tuyina bye tusomere waka bye sijja kwogerera wano. Tuyina bajjajja baffe bye batusomeseza awaka ebyebuziba. Abaana abo mu kisaakaate basomerako ku mugaso gwa kasaana. Abaana yo mu kisaakaate bayigirayo ku mugaso gw'ekyoto. Oba mubasomesa kimu Ssaabasajja Kabaka wange aligolowooza nti ye nfuddu talifa. Mubasomesa kimu Ssaabasajja Kabaka wange olumumanya obuwangwa n'ebyobuwangwa. Mubasomesa kimu Nnaabagereka agerekera Obuganda olumumanya bamanya ebyobuwangwa neki. Mwemuyambye ne mubayigiriza okuwaata lumonde kubanga omwezi ogwo gwe mubawa n'amatoke tebasobola kuyiga gawaata kugatuusa. Ne mubayigiriza mpozi n'okuwaata lumonde. Ngera mulaba ago ge masiga kakati okutudde Buganda eyenkya. Abazadde ne mubivaake ne baana mba basomesereza wali osomeseza ku mwana yenna okusamira gwe. Wali osomeseza ku mwana omugaso gwa kasaana. Wali osomeseza ku mwana omugaso gw'ensimbi enganda. Wali osomeseza ku mwana omugaso gw'amasanganzira. Wali osomeseza ku mwana omugaso gw'ekyote Buganda. Kisaakaate kibeere buli maka. Omuganda omutuufu gy'abaana bo mu bisulo. Gwe yateeka abaana bo mu single schools. Linda mbaga ya Isi Manamina. Ojja kulaba embaga ey'abantu ab'ekikula ekimu mu lujjalo. Mati muti abaana bammwe okuzaala. Gwe tewazaalibwa. Gwe wafa bwe wazaalibwa. Kwa chikubonyabonya gwe kuzaalibwa tewenyumiriza mu nseno lwaki okotogera abaana abalala okugijjamu. Lwaki okotogera abaana abalala okugijjamu. Abaana bangi n'abantu be bayina eno mu future babasanga mu masomero.
Nusaga nti enze Sylvia munange twesanga n'omwami wange Kamadi kunabisunsa secondary school si kunabisunsa girls kunalya secondary school kujindi secondary school ono nabeyagalira mu primary nze naina girlfriend wange bamitanga na kidde mu primary P4 nganino mchala kusomero P4 nganino mchala kusomera ngane jajja mumanya jane waka jajja teyamfata nga nina mchala wange nakidde kusomero nakulwalera abana bamwe mubatwala mbasomero giga mu mwana gwa Jamaso Kurania agatunuliza Shadia bwagajja ku Shadia agatunuliza gundi naye wera bidde nti mulimu ajja okujja n'erinnya ery'ekisiraamu naye nga yajja kubunyisa bisiyagaawo mujjeewo single schools bwe ziba tezisobola kuvaawo muziddeemu abaana bammwe ekisaakaate maama Nnaabagereka kigende mu maka ga buli Muganda kijjeeyo ennabbingo tichina chichiyamba Buganda na kumpisa zayo. Masomero gebisulo. Mugaje mwabana ba mwabana ba mwe. Masome sabaina bivata sobola bate ndeka. Na babu ulirida. Walaba no kuchari. Lobo chari zensi kumusomero tediri yo musomero. Chonga chichari ba dechi sokeru wako. Niri sumedana yote likorachi. Tediri yo. Habana mube jeko. Habana mube kasuse mubisulo. Mwe jeko uvuna nizima. Ani yagenda kugunjulira omwana nga gwetoso amwe gunjulira bulungi. Ani yasobola kutekera tekera omwana wo nga gwetoso bola mutekera tekera bulungi. Norwecho ekisudde empisa za Buganda. Kubanga empisa za Buganda zitambulya mu generations. More so the next one. Eno tujibale ya fendi info. Babo batulangira buli lunaku. Naye tukoze tutyo kuteka tekeja. Kulwa Buganda. Yencha. Okubeera Omuganda kisukka kukulanya. Kubebe byangu nnyo ne bampuga babimanyi. Naye okubeera Omuganda kirinako ebintu eby'omunda. Mwe kirina okusokoolera. Era tulina na bingi bye tutamanyi. Chovula Museveni yatutwalako obuyinza. Gwali soze ne weebuuza. Lwaki bwe tuba twalina lutaakomeka yiira. Nga tulina ne Museveni. Ate Kabaka awagidde Museveni akaguta. Kyebuuzibwa Museveni. Yajja atyo okubasooka kutya mmwe. Era obeera otya n'ettulu gy'otamanyi kukozesa. Ono omugwira ajja atya n'avumbula ttulu mu nju yo n'omugaso gwayo gwe gw'obadde tomanyi. Muyina bye mutamanyi. Bwepo n'okunyoomerera ebyetaaga okuterezebwa. Ku lwa Buganda ejja. Buganda ejja gye mwagala okuzza ku ntikko yeeno gye mubeera mu lubiri emmengo mbu ng'abasabira amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka balina kuva Namirembe ng'abasabira amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka balina kuva Kibuli ng'abasabira amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka balina kuva Lubaga nga ye Ben Gulu bamugambye gwe togeza n'osembera wano. Mufunza amakanzu amagandula n'obukofiira ne bitwala omukolo gw'obuwangwa. Olubugoddo ne balugobawo nti gwe tosaanidde na kubeera wano. Amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka ne gagenda Namirembe. Mu bufunze ekikula Ssaabasajja Kabaka nti Kabaka ly'erinnya lino lye bayita Mutebi. Yensonga lwaki ne bwaba munyankole ne bwaba mukonyo ne bwabaani. Kabaka wa Buganda is known as Mutebi okumudefining obulungi erinnya Mutebi. Wali sose ne weebuuza lwaki erinnya Ronald lyerikulembera. Naye erinnya Mutebi lyeridefining obwakabaka bwono. Then lwaki erinnya Ronald lijaguza amatikkira g'erinnya lya Mutebi olw'okuba erinnya lya Mutebi. Mulabye nga ddo ligenda kuswala okwambala olubugo. Mwe bennyini obuwangwa bwe mwagala okukuma mubuswalira.
nobera mu rubiri ne wabaye emikolo gy'obuwangwa naye nga gijjudde bannaddiini ab'embugo bo mwabagoberawo ddalawo mu lubiri amatikkira ne mugateekanga mu makanisa tulina obusozi bumeka mwate nammwe mulinamu ku bizibu kubanga ate n'emizimu gy'e Buganda minyiivu mugiswalidde kyobola tegikyagala bakolera byamagero yadde okubalwanirira kubanga waali buuzizza musajja kyoyo akuvujjirira ssente naye ng'otya okumulaga abantu nti ono ye mwami wange musajja kyoyo akuvujjirira ssente naye ng'otya omulaga mu bantu nti ono ye mwami wange n'asigala ng'akyavujja ebizibu by'e Buganda mubimanyi bwe mutabitereeze bisukkako ne ku Museveni bwe mutabitereeze bwe mutabitereeze newe mulikyusa abakulembeze nga temubitereezezza ekintu nnono ze mwogerako zirina okuddayo okumanyibwa wawe zaazaayira tutereezeyo naye neno waggulu tutereeze kubanga ne waggulu mwazizaaya muziswalira muziteeka mu manju temuzaagala ku display to the extent n'erinnya mutebirwe linaajaguza okubeera obwaku mu bwakabaka baagala erya Ronald lye eriba likulembera muleete sheyi ekibuli muleete pasita w'abarokole Sserwadda Archbishop Kazinda Mugalu Archbishop Simwogerere sibo be basookawo be batuula tewali lubugonolu emizimu minyiivu n'emisambwa waliwo eby'okutereeza tuliddamu.